yese no jebaita da legend of ancient sword ba mufuna banje bagamba teyagwayo right teyagwayo but yerina episode si ziringa 3 mu 2 wano ku YouTube shano yafe amateka gatu kugira tetusobola kujiteekayo episode se zimu za gana ramateka nayo nayo kweli asobolo jetanda nula bako episode se twateekayo atenga ne ku Telegram yange teriyo so wombanga mwako makweyo episode munatusonyi watwabetondera nwinga nayo kweli lero nzizenga njagala kuba wako kwa episode se tulina watu ina episode ziringa 10 ku musanvu so ze kuzibalambulira nga tetunabatandika ka episode kapeke tugenda okutandika olunaku olw'enkyo oba luli. So eno gye bayita the legend of ancient sword oba myth of a sword olugero olukwata ku kyambe ekyali ekyobulabe ennyo ya eno movie nungi abasinga obulungi bajetanira babuza gundi zayo episode sezasigalira ba banange tsirina nandi gambia ntinalinge ndaziba wanaye ne ku Telegram nera bya sazi teka yate right now teziriwo nenga mwe bale kubanti mwe kumira kumwe bale kubanti mulaba temo kitwala bubi kuno kuliko episode ndale suka mu musambo so sobola okusigala ngo labezo Mpola tuina episode yempia, seri yempia, ya tugendo kusabu kula saa wajo na so. Masa wolo subscribing kula iki commentinga, guya commentinga ya subscribing kula chamanyu. Kano kaseri wanji bebu za episode seza sigara weza alagawa. Aba mkuboba agamba, ye rachi teka guayo. Aba alikunga tugo vera kaseri kano mwabira bebi alivo, byonna. Try to laba kasiri kane tusiba mule kere wiki zaali satu nga tetu uploading ayo kintu kyonna ku YouTube. Nenko maone mbe tondela. Wali wa mateka ge batu teka kawa ge ama kakali. Esobolo kubanti tubie wala. Ogenda mu maso obuta menya corporate laws. Tate tusobola kubanti tu zimenya. So ne tusala o tubie sonywe. Na tuke sonywa. Kwa episode sezimu zaali kamateka netuze sonywa so nenga gwe ya subscribing akola chamanyi na ya commenting akola chamanyi nawe achakalaba wakola chamanyi tatuja kulimba sobolo genda ku library je kali malobo zigo mutaka kano tekali muga mutaka na je kali denyo sobolo kuba ntyo subscribing kuba tulina seri je tulete mpya sawa yone sabukulenkade twaje mazeko yesterday thanks for following subscribe ba